Geno ebyentambula ku lunaku lw'abajulizi nga 3 June eno entegeka yaffe gye tutaddewo. Oluguudo lwa Jinja Kampala lugenda kusigala nga lutambula nga bulijjo. Tetugenda lutaataganya oluguudo olwo. Ekkubo eriva ekireka okudda ekyali wajjala ligenda kubeera one way nga liyingiza buyingiza so terikola ki? Terifulumya. Okudda ekyali wajjala okuviira ddala ku ssaawa 9 ez'okumakya ku lunaku olwanga 3. Essaawa 9 traffic tugenda kuba tumaze omuweta nga ddeeri. Ekiro ekikeesa nga 3 June 2022. Tetugenda kukkiriza mmotoka ziva kyali wajjala nate okudda ekireka okutuusa ng'omukolo guwedde. Ekkubo eriva ekyali wajjala okudda ku Northern Bypass ligenda kuba one way nga liserengesa buserengesa ku Northern Bypass okutuuka okweyo enkulu ng'ennene. Emmotoka ezonna eziva ekyali wajjala era layini tujja kuba tuyita bbiri. Laini zijja kuba zivaayo bbiri okuva ekyali wajjala okuserengesa ku Northern Bypass. Ekkubo okuva ekyali wajjala Trading Center okudda ku Kereziya ne ku kanisa y'Abakristaayo terigenda kuyisa mmotoka n'emu. Ekkubo eryo ligenda kuba ly'abatambuze bokka bokka. Kyokka abagenyi ab'enkizo ng'omukulu w'eggwanga oba anaaba amukiikiridde oba emmotoka ng'eza ambulensi oba ey'omuliro zo zijja kukkirizibwa okuyitawo. Abagenyi abakulu bonna abayite abagenda ku Kereziya era nga balina sitiika emyufu. Sitiika emyufu y'eno gye njogerako. Bajja kuyitira kyali wajjala awo ku kkubo lye bayita Semmambo beeyongereyo ku kkubo lye bayita Nganda. Bayingirire ku geeti eri emmanju w'essomero lya Uganda Matters Secondary School olwo ate bafulume bayingire mu Namugongo Girls Boarding Primary School abatulafiki bajja kubaawo okubalagirira. Abagenyi bonna abanaaba bavudde mu nsi ez'enjawulo bajja kuba ne sitiika eza bbulu zezino era nga bo bajja kuweebwa omwagaanya okuviirako ekyali wajjala batambule okutuuka ku Kereziya olwo emmotoka zaabwe zigende ku Vienna College zipaakinge okutuusa omukolo bwe gunaggwa. Abalamazi bonna abava ku Northern Bypass n'emmotoka baakukoma ku Hillside Primary School era bapaakinge awaabwe ewaategekeddwa ku Hillside Primary School.